Omutima mpulira guyiika, nkusaba ongumye, ngumye era nsuubiza. Ebigambo bireke, babitondeka. Ebyaliwo nakyusa, nayisibwa bubi, lutalo lwakiyekera. Kale nesiga, ngumya era nsuubiza. Ebyange nolye byonna nabireka mbe naawe. Omutima gwange nenkuwa, kyenkusaba nesige, kuba ndiwo. Guno omutima guwo. Ontumbizanga kayitingereyo mu malungu, nga kasana kememula. Ompisa bubi nga nkoye kwe kugenda. Kibuyaga nga bwakunta enfuufu, siraba nagendaga. Ekireyo mu matumbi pawamukange, mbuze takuse biwata. Kitengejja ku nnyanja bwe mpamanta, biroto byantiisa. Kusaba ongumye, ngumye era nsuubiza. Ebigambo bireke, babitondeka. Ebyaliwo nakyusa, nayisibwa bubi, lutalo lwakiyekera. Kale nesiga, ngumya era nsuubiza. Ebyange nolye byonna nabireka mbe naawe. Ononsonyiwa, naye nja kudda. Anagambye mbugoyosalawo ekyokukola. Nze nagana n'okunyumiza oyo kasasiro wa kirabo, simanyi kirabo, simanyi baby shower, simanyi abuzayo ennaku mbale okuzaala binkwatako. Oli wano otijjisa akakazi kewabba ku mujja wange ku Daisy, okatijjisa kewangattako obugasi. Onyumiza baby shower, gwe olina okubeerayo. Tukole tutya? Gwe asoose okukola baby shower. Nakugattako omukazi, twali tukyayagalana. Tobinyumiza ebyo naawe, ki kyotamanyi onnyo? Twali tukyayagalana. Baby shower. Nesibako. Olina okugenda, nkugambyeko mbu ogenda. Ate Ruth, bbula ly'abasajja. Tolekanira wange, tolekanira wange, njogera. Nagamba buli kimu wano nze alina okwogera. Oyogera, nkugambye nti Abakazi yogera. bwe mufuna obuyinza mwenna mufuuka ekizibu. Kati kwegamba kyovula si kyangu nnyo omukazi kukulembera nsi eno. Buli obuli oyagala olaga obukyala kibanga bano abawala ba traffic. Bw'abeera mukazi ng'akutta omusajja, ayagala amulage nti nze amaanyi nga yina. Kati nawe oyagala kulaga buyinza olwokubanga olina bu nudes mu ssimu yo. Njobukyooka kwala n'enkaasa. Kati otolotoomaki? Nkugambyeko nti yogera, nkugambye sirika. Onyumiza mbu ogenda, nkugambyeko mbu ogenda. Genda, wikisa 2 ziweddeyo. Kati nno ogenda kubeera otaoba wootagende, baby shower tebeerewo. Onyumiza baby shower, nkole ntya? Osobola okubeerawo omukolo gwetagako omusajja nga taliiko ne gubeera mukolo? Gwe naawe oli musajja. Ndi mukazi, ndi mukyala, ndi mukyala. Ah, kati nno sebo, bw'oba wagenda ku baby shower ezo zowoza simanyi baby shower, tugende abo abo babiri. Ewwa? Ku baby shower nze ntule nawe, nze agenda okuba omukyala w'olunaku, mukyala wo. Nga bwe bayita kadi nti tuyisa omwami n'omukyala, omukyala alina kutuula kumpi ne bbaawe. Bali bakole ebyabwe eri ebya baby shower, nga nange ndi naawe. Ha! Tukola byaffe. Embwa zeewa ebbeetu. Eh, ompisa Mukama nangwa. Katonda. Taata. Kati nkulaba ova embwa wezootera ogenda gonja wajjiira nnyabo. Kakugamba mbeere ku mukolo gwa mukazi wange ng'ate ndiko na mukazi mulala. Anti nze siri mukazi. Ekyo kiba kiganye, ogenda kusigala wano. Oli mukazi mu byayita. Kati wano oli mukunkozesa bukozesa. Nsobola okuggulako omusango gw'obuliisa maanyi. Tasobola. Wampamba. Tasobola. Ndi mu buwambe. Kati no gwonzigulako ogwo, nze nkugulako omusango gwa kwonoona ggwanga. Buswegu, kwolesa buswegu. Mbiteeka buli omu nalaba obuswegu bw'oyolesa. Buli omu nasooka kulaba nga weetadde wennooti. Gw'onookikolera ki? Gwe ate bakusiba amayisa n'ebisunzo n'abisuula Oba mu naliko nnyanja. muzimu ky'okuweereza binudizi, oba naliko muzimu ki? Mukama Katonda, siriddamu, siriddamu bye bintadde wano. Nyamiza baby shower, baby shower. Nkuyise weetuuze eri, ojja wenna weenyoolanyoola Kati mugongo. nzuuno. Wenyola mugongo. Nzuuno. Muguki? Mugongo tegunnuma. Enkamula gyonkamula oluza siri muntu. Buli lwekyusa, buli lwekyusa, ate ninga ali ku kibonerezo. Najja kuli mandi ndikireka. Ate olina ekirala kyosobola, ekyo kyosobola. Aye tebinnaggwa, nyambadde ne mu kisenge. Ndeka nze munaye njagala kubeera mu ddiiro. Oyagala kubeera mu ddiiro okolemu ki? Nkugambye dda mu kisenge nkusaba mpate ggwe. Situka. Niba naye oyagala kunkamula paka wa? Tombuuza ebisigadde tujja byo. Tompaamu kaseera, tompaamu kabanga. Nkwagala mu kisenge. Walwala biki? Walwala biki ebyo? Ebikusiirira. Nkugambye ebisigadde byonna tubyogerera mu kisenge. Sawa ebigambo bya wano biweddeko ebisigadde bya mu kisenge. Ogenda kunkozesa kyo tasobola kunkozesa. Kiki Nkozesa. Ah ah. Nkwagala mu kisenge. Ate gwe agenda ku zi baby shower kisenge. Naye gundi gwe okundaba olabika okundaba bwoti ompita ngalabi. Saagala kuddamu kunneekaliza. Va tugende mu kisenge. Saagala kuddamu kunneekaliza. Leka naawe. Kati oddala kyogera nti oyagala. Sobola kutambula nekuyizaayuza ggwe nze nekuyizaayuza ggwe. Omanyi ggwe. Kale tuno tuteese mirembe kale tuteese. Kati mpitako mu kisenge. Mpitako. Mpitako. Gwe ebintu byonga byakwata naawe. Jangu wano jangu nze nkusaba mpate. Kummanyira bumanyizi. Kati kankulage. Kyo, ogamba otya mukwano? Ndi bulungi mpozi. Okay, kakati munnaye kikuyisiza wano. Ndowooza akaseera ke nagamba keeko. Katuuse. Kaseera ki? Ako genda ewaka wangamba otya? Wangamba you want to go home. Ako genda ewaka. Naye ate nga okaleese mu budde bukyamu. Ki kyogezaako tegeeza? Nze ndaba okireese mu budde bukyamu. No, sinnakufuna. Ki kyogezaako okutegeeza? Ki ky'otakutegeera ku bye njogedde? Kadde kakyamu kati. Bulijjo ndi wano ndi bwegala genda waka. Nkugamba tongamba ndeese budde bukyamu. Nga nkugamba nga onneetuuluuza. Okay, kati ki kyogezaako okutegeeza? No, kati naawe sooka weeteeke mu bigere byange. Mbuzaayo kumpi wiiki ng'emu. Nzaale. Kati ate ogamba otya nti nva ewaka ab'ewaka nnaabagamba nti. Naye tosobola zaalirayo. Ati bali ngenda banyumiza nti nemba nti ngenze kupaakinga ngoye. Aha, ne bansanga empoza ki? Bulijjo sigwa ngamba tugende waka. Bulijjo nkigamba naye ate saagala mbeere nga kaluubiriza naawe okiraba. Ate otya? Nkunonye mu bulungi. Ate obuzibu okintu okirese mu budde bukyamu. Naatera mbulayo katono nzaale. Sirina ngeri gye ngenda ate kuvaayo eri ebintu byonna baategeka biki biki. Kati sooka ndawo nkubuuze. Obudde bwonna bwe mmaze nga mpulaninga okukutwala ewaka kyogamba bwonna bufudde bwe butyo. Tebusobola kufa tukyali ffenna kyogamba kikomyewo. No, nze njagala tugende omwana afe omuzaale nga tuli waka ffenna. Ate oŋŋamba simanyi tosobola vaayo eri. Omwana Valentine era naye amwetaaga amwesunze nga ggwe naawe omwesunze. Kati biki byogezaako ki kyogezaako okuggusa? Waŋŋamba otya luli? Tewangamba nti kuliko ebitundu ebyange. Era kwebirinze ŋŋaanyeeko. Kati lwaki ogamba nti wooli? Anti gw'oyinako bitundu magulu, ngalo, biki. Naye ate oli yeetaaga muntu mulala. Kati kundawo nkubuuze. Ku bitundu oli by'alinako nange gye nina biriwo eby'omugaso. Byonna bya mugaso. Bw'obeera n'ebitundu byo nga ye alina kiri kirala oba ng'alina kiggono. Nedda kati kankubuuze n'ekirala. Wemba ninako ebyange nga naye agenda twala bibi. Ffenna ogenda twawulizaamu byaffe buli omu omuwa ebitundu bye bye yateekako. Owaayi sooka oyendeko omwana mmale omuzaale naawe sooka okirabe. No, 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 no. That's not being fair. Toli fair n'akatono. Bulijjo ŋŋamba oti. Bulijjo kye nkugamba naye kati oyagala nkole ntya naawe? Anti yessaawa ate kati oli mu kuŋŋamba birala naawe. Ntegeera ki ky'otategeera. Ntegeere ki kati? Nkugambye obudde wasigaddewo butono tukole ki? Nzaale lindako omala ozaala nja kujja olulala. Nze njagala kati. Nze wenayagalira nga wali toyagala toyagala nkole nti nakwegayirira nga wano ne ate ekirala Karim ennyumba eyo saagala nze gijjamu eyo ennyumba ye eri enkadde saagala. Ebadde ki? Erabika ebaddemu enkaayana nnyingi nnyo. Gulabeko nti waliwo agikaayanira ogitwala oba ki? Saagala yingirira bisiraani by'abalala, njagala ennyumba nga mpya nga yange ngiyingiremu nga nze agisooseemu. Lwaki oteekawo embeera eremesa? Teeka ebbanga eryo neetoolooza eri eri neetoolooza oziza eno oziza eri kirabika mubadde obadde olina by'onkweka. Kunfaanana nga abadde alina byenkwekayo. Kati enju eyo sijja gigendamu. Njagala onfunire nange amaka gange amapya amalungi nyingire nga buli kimu kipya. Oba kirabo wabaaki? Twasemba okwogera n'oŋŋamba kyonna kyonna wenzijidde okugendera okwoya emmotoka bigise waŋŋamba. Ekiseera kituuse ate otandise mbu simanya nindeko omala ozzaala simanya taata w'omwana akola biki. Nakigamba nga tonfaako nga nkwegayirira. Kati nnyabo oba tetugenda kati njagala ombulire ekisembayo kuba nze njagala tugende kati ewaka ozaalire ewaka. Bannange ki ky'otategeera Karim? Ki ky'otategeera awo? Kye sitategeera lwaki ewaka tosobola zaalirayo? Kati gw'olaba gw'oliyo wekka obeerayo wekka waŋŋaana ne mama wo yagenda teyagenda toyagala mulabe namulaba. Kati wali mulamu wange wali agenda kumbeererawo nzaale bulungi kikyandabirira kiggwe. Kati otandise kumpaanira balamu bo aba abalala si otandise okukola. Sagala ate ofuuwefu nze waŋŋamba noneetolooza nga nakutegeera nenkuleka n'omaliriza by'omaliriza nange lwaki tondeka ne mmaliriza bye mmaliriza. Omwana olina muzaalira waka okuba nga kuliko ebyange. Bwe kiba si ekyo ebitundu byange bye nateekako mugenda bimpa. Kati ogenda kukola otya? Mwe mumanyi. Ogenda kujja nga wekalakaasa ewa taata w'omwana. Nkisobola. Nkisobola kuba tubadde twogeranga birala bulijjo nti onneetaaga oyagala bbeera nange essaawa zituuse ate mbu oyagala kusimanya kuzaalira wa taata mwana tewangamba nti oyagala zizaale nga tuli ffenna. Nanti kati walwawo obudde kati bugenze. Ebintu by'abakazi bye mwekyusakyusa ebyo ebyekisiru mwana. Nze ndi mukazi siri mukazi ndi muwala. Kyonna kye kiri ogenda zzaala oba ofuuse mukazi naawe. Waŋŋamba otya? Kirabo ekintu kiri kiti nze njagala ozaalire eka that's final. Karim kankubuulire sigenda va wava nga sinnazaala kyo kitegeere. Oba tosobola kuŋŋumiikiriza ndeka neesonyiwe. Obukazi bwaba Mukulikeeyo mikwano. Tuvuddeyo. Naye tokuba ssimu. Tubadde nanti tumanyi tuyinza okusangawo kubanga leero tugenda mu weekend. Ate nno muleke kunsanga kuba naakatuuka kati kati kati. Gyendi. Mukulikeeyo. Ate buno buki obwakkubye kkubi. Munnaye mbalabe zanjiikidde nange zansobedde. Nze nnyumira kukyusa mazzi n'ofuuka ekizibu. Oyo. Buli kasita nfuna kutuuza. Maama mukulu wa maama wammwe ali atya? Bulungi. Ali fine. Gyali agezaako kugeza si mulungi. Kiki yabadde ki? Kirabo. Kirabo. Ono yabula ono yabula. Otandise. Mami nze kankugambe. Otandise samwa samwa nga wampa Omanyi nti omwesiga bulungi abyanguya. Eyo kabikugambe bulungi. Olaba mami tuba tuli eyo. Oba ku lwokumeka. Tuba tuli eyo nga Shanita ajja. Shanita muwala wange. Shanita yennyini oyo. Nga Shanita azze n'olugambo. Lugambo Lugambo lulungi, ki? Lugambo lubi. Olugambo luli awo. Anti namwe muyitiriza nnyo olugambo. Nedda mami sooka owulirize. Onayagala nnyo okubiyita ebbali nze munnaaye. Kirabo mami oyo ayinza n'okukubya pressure ekintu akireeterawo. Olina osooka n'oleetaleeta mpolampola. Mami Kirabo ali lubuto. Mwamulabyeko mwana wange? Tetunnamulabako. Kakati musamwasamwaki? Naffe batuleetedde lugambo. Shanita olunaku lwe yajja ewaka. Yazze na Kirabo ng'alina olubuto? Nedda. Yazze kuwa mami mawulire ga muwala we bulijjo gwanoonya ebbanga lino lyonna lyonna. Okubula ndowooza yatya okukomawo ewaka. Kamaama kyekyakabuza. Kyokka kaggwanvu kazibu konna keesirisa. Bwoleka. Alabika yatya okukomawo. Mami yenna yenna yawulira ng'atidde omwana amawulire ge bamuleetedde n'ayagala okugamba Shanita bagende ku poliisi akole sitatimenti n'asooka n'amukambuwalira nga wobimanyi ng'awulira atidde omwana we. Shanita mwamuleseeyo? Shanita naye yavaawo olwo olunaku lwennyini nnyini yabeerawoko n'amala n'agenda. Anti essimu yange yakyankala naye ng'essimu ya Shanita mugirina. Tugirina tugirina. Mujja gimpa naye nga mukulu wange mumulese ali bulungi, pressure tezimukubye ali atya. Talina pressure naye tali bulungi. Tali bulungi. Toyinza kumanya wa pressure. Owa pressure nze namutegedde dda. Tali bulungi. Tali mu mbeera ze eza bulijjo. Kirabo. Kirabo yennyini. Ndowooza mulaba bunaku mugamba nze neegomba Kirabo, njagala kubanga Kirabo. Kakati ndowooza mulaba bye yakoze. Ate ggwe weegonzagonza ggwe ne weesirisasirisa nga Kirabo. Mugamba. Buli amugambako n'asimayiringa. Priscilla Oba abeera totandika. asimayiringa ki? Olimba. Priscilla wadde nti kalalu naye ko tekeegonzagonza. Kirabo ebintu by'akoze mubirabye baana bange. Naye oba bakutte kakwate omwana nga musirise. Era singa yabadde mukwate yandizze n'atugamba Era nti bamukwata. singa baakwata mukwate singa teyajja. Yamala laba mwana oyo alabika yatya. Era yatiira ddala. Naye temuddamu kwesirisa. Abantu abo mubeegende. Bano abambala empale ebbiri bano ng'omugulu guli waayo n'omugulu guli waayo. Bazibu nnyo. Bwe baba tebakwata mwana bamutomeza. Omwana oyo teyali yekwese waka ng'ayagala mami we. Embeera munaye yamutuukako obubi nga tayinza buteekweka. Byebyo ebyagwawo kyokka ne nannyini lubuto Shanita yajja tamumanyi. Mami abuuza. Shanita yatamumanyi. Tamanyi Kati oba nannyini. Kirabo amumanyi maama. Era kati balina kubuuza Kirabo taata wa mwana. Oba nsooke nkubire ku mukulu wange kuba munnange ebigambo bimpitirivu. Tomukubira. Nedda mami Ngendeyo nkyetaaga bugenzi. n'ogendayo. Bwe naagenderayo omukazi muganda wange nga tafudde. Era kize kyali kyetaagisa n'okera na ku makya. Gira osambesambyeko ogendeyo. Aa njagendayo wiiki ejja ng'etandika kuba kati enkya ate ndese wenkolera nga sisibyewo bulungi. Tewali buzibu naye yeetaagisa okulaba mangu mangu kubanga ssaawa zino tali bulungi yadde. Kansuubire nti bye mwogera bituufu nze omanyi baanamu mwayize ebigambo. Mami nze tonneesiga. Kituufu. Kano katandise Ate nze okuyingizaamu mba ebigambo naye lwakuba nti kwoli Ge kyenva mazima mbikkiriza. ge mazima. Naye toddamu Era olaba kwegonza nange. nga Kirabo bambi. N'ekisaasasa kirekeraawo abantu abo temuddamu kubasekera. Bwe nvuma abantu ng'ogamba nvuma abantu. Muleke abawerevu. Ate toddamu kumuleka ono bbeera yekka. Sisobola namuleka. Kyonna kyonna ne bwe yeewungula ojjanga n'oŋŋamba. Nakugambanga maama. Anzigulewo tuyingire nonyini. Akasawo kange sikubuza kiri. I wanna know what inside your heart, heart. 'Cause mine is empty without you. Mpulira nga nsanawo muli nnumwa ng'ombuusabuusa ombalagala ninga lumiddwa kamwaka omukwano gwo gwansesera mbanga lyeyo ku mwezi ekizungirizi ky'amapenzi kintwala.